Era alisikira Mirundi n'akola ebintu Mirundi byabadde akola. Abadde extremely knowledgeable. Kanebaze State House, President's Office etegese bino, mwebale, but muyige okusiima abantu nga bakyali balamu. Mpulira manyivudde ku layini ya taata. These are the facts. Mirundi yampa ekirambo ekyokwogera byebino. Mirundi afudde akokolima, but in a special way, mukyala Nakyobe, thank you so much. Mbadde mmanyi enkolagana eyo gyolina naye. Amelia Kyambadde, thank you so much. General Nalweyiso, Mirundi abadde akuyisaamu eggaali naye ovuddeyo n'omuyamba. Weebale nnyo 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 nnyo. Akafembayo, oba olina emizinga oba olina ki, ffenna tujja kuva ku nsi kuno, tukole ki? Tugende. Mwenna abali wano, emyaka 100 from today teragera kubeera ku nsi. Ompulira? Pulezidenti Museveni oyo gwe mulaba si mubi nga bwe musuubira, naye alina kalingi akakuba buli ki, buli muntu. Mirundi oyo yatuukako akaseera ng'atambulira mu mmotoka kikorona nga talina n'amafuta gakola ki, nga balimba Museveni bu Mirundi yagwa eddalu nalina manta Katonda. Amelia ne Lusimu y'ekikye mbategeddeko, mwebale tutuusizangayo obubaka. Nze abagamba nkyogera nga ntya Katonda. Mukyalo wo wekyengera aliwa? Mama wa Junior aliwa? Jangu, mumpadde eddakiika emu. Sisobola kuziika bulimi mu ddakiika emu, tekisoboka. Jangu. Before COVID, omukulembeze w'eggwanga nga mpita entebe ku nsonga ezaffe ez'ekiyekera, naye nga mugamba omusajja akudefendinga ennyo ng'ali bubi, nambuuza nti ani? Kitamala emirundi naŋŋamba nti baŋŋamba yagwa eddalu. Ne mugamba bw'oba okugwa eddalu kwe kudefendinga ku radio day in and out, then eddalu lye lyanjawulo. Naŋŋamba oyinza omundeetera. Wayita ennaku 2, omuyambi w'omukyala nankubira essimu ti muzeeyi ayagala Mirundi. Nanoonya Mirundi ati mumanyi enkola eri akiyeekera, namusanga Kyengera wamaono, siba kiri? Bwekiri ssebo. Mirundi yali aganye ogenda mu State House ng'agamba nti bakamushenga baliyo ne kamera zaabwe, bagala kunswaza. Era naŋŋamba, "Gashumba, bwe banswaza tojjanga n'oziika nga nfudde." Ng'omukyalo ono yeegayira Mirundi yingira emotoka nga tuuka paka ku State House Entebe. Sikirabanga Mirundi twamala ku reception ya State House eddakiika 10, omukulembeze abayambi be ne batuyita tugende tulabe ki president. Sirabanga Mirundi nga musanyufu nga kola olunaku. Nangulikira ne muwala we yali yakakola ki, yakafa, nakwata amaguba n'agakola ki, n'agamu. Mirundi naŋŋamba nti mbadde maze emyaka egiwera 7 nga Museveni mulabira ku TV, nanebaza nnyo. Bwe bubaka bwekoze eki. Thank you, Murundi. Twebaza Katonda olw'ekirabo kya Mirundi. Abaana ba Mirundi, mubeere bantu balamu nga Mirundi. Joniyimirira. Junior, nawe jangu. Junior, kankubulye, gweoli kumpi abadde akuwakanira agenze. Ekyo byawe kikola ki okimanyi. Kati genya ku bureki. Waliwo batasobola kukuba jeko olwokuba tamala akola ki bwali. Ompulira muganda? Ono yampisaamu olw'eggaali, najja n'afukamira nanenenyeza, "Kitange, esaba kukola ki?" Tujja kugayindiganga. Joni aliwa? Joni, come. Ladies, sirabanga muntu alina mpisa na bukakamu nga mwana ono. Twali mu parliament ku nsonga zaffe ez'abavandimwe, nga ndaba omuntu anyamba sikukola ki, nga ntufaako nnyo, paka lwe yaŋŋamba, "Oli mukwano gwa taata wange." So webale nnyo, mugende mu maaso n'empisa ezo. Mwebale nnyo bannange, Mukama awumuze Mirundi ebiki bino byadagamba nti alina omusajja ogwasababere yakululere abeera akuba luki lwali mumule Mirundi wumula mirembe. Abanene abatudde omwo, tukooye abantu baffe okufiira ebweru. Mpulira mukyogerako nti Mirundi abadde atwalibwawa bweru. Eddwaliro lya Lubowa liriwa? Etwala obuwumbi. Eddwaliro ebulya ery'amagye liriwa? Twagala abantu bafiire amalwaliro gaffe wa e Uganda. Thank you. Your Excellency, the Vice President, Ministers present, members of Parliament, all local leaders, amanya nze Toyota Kamputa, era nze wano okutuusa obubaka bwa General Muhoozi bw'omugenzi Tamale. Agamba nti Tamale abadde personal friend we, abadde muwabuzi we, era naye kimulumya okuba nti tasobodde okujja wano okuwerekera omwoyo gw'omugenzi Tamale olwokuba nti tasobodde, naye ali wamu ne famire. Abadde yalina famire kukisinkana yesterday, naye famire nebanga etambulira eno, naye era nga famire agamba nti bwe munaaba mumaliriza mujja kujja mwogere naye. Tasobodde kujja wano, naye obubaka bwabatumyeko nti mulabe nga mujja, era nze nja obakolera appointment nga bonaadde njogera ne Junior okulaba nga musigala General, kubanga Tamale abadde personal friend we, era naye ali mu bulumi bw'amaanyi olwokuba nti ate tasobodde kujja wano. Naye njagala basaba, kubanga Tamale abadde mukwano gwaffe, musigale ku mulamwa gwa Tamale, naddala abano ababadde batandisa okwogera nga ba Junior, mwogere ebintu ebibagasa, emuva ku layini, mwogere ebintu ebibazimba. Tamale ebyabadde ayogera, njagala bakasa Tamale abadde musajja mwogezi w'amazima, era bw'aba ayogedde ekigambo kye tojja muwulira ate nga ekyakikyusa. Abadde musajja mwesimbu nnyo ate ng'ayogera amazima, era ng'ate tosobola na kumugamba nti awo wanedda, nga yasazeewo nti kyekyo kyekyo. So nsaba famire, amazima Tamale gabadde ayina tusigale ku ekyo fenna. Abadde mukwano gwaffe, nze nange ngaayogera wano abadde mukwano gwange, era abadde ajjanga ne Junior netwogeramu netulaba nga alina obuwabuzi bwatuwa. Abadde memba waffe wa PLU, era be bamu abantu abatandika okuwagira General Muhoozi. Ndowooza mubadde mubiraba ku social media. Era ffe nga PLU tufiiriddwa omwogezi waffe ate omuwabuzi waffe. So kyemanyi, eggwanga lyonna lifiiriddwa omusajja ow'amazima, omusajja alina obwongo ate ng'amanyi n'okumanya. So General, family tujja kukola enteekateeka tulabe nga mutuula naye oba ayina byayagala oba wabula, naye era ampadde amabugo g'okutuusa ku famire ga miliyoni 10, gali wano nze nago. Simanyi akulira ekika, naye wabula kyansabye ku mabugo gano mbu muweeko maama w'omugenzi abeere ng'anywamu kasukaali, mwe munaamanya, naye bwolwo obubaka bwe. Akulira ekika yaani sali. So obwo bwe bubaka. So